disitulikiti ya Mubende yemu ku disitulikiti mu Uganda ezisinga okutawanyizibwa ebirwadde ebyenjawulo nga byekuusa ku bukyafu nga ne gye buvuddeko abantu abawerako bafa ekirwadde kya Ebola. Okusinziira ku akulira ebyobulamu mu disitulikiti ya Mubende Namusoke Mary agamba nti mukadde kano nga disitulikiti ne ttiimu y'ebyobulamu bongedde okusomesa abantu okubeera ne kaabuyonjo wabula bakyasanga ekizibu eky'abantu abataagala kunaaba mu ngalo nga bavudde mu kaabuyonjo. Ku malwaliro tusomesa abantu endwadde bazeetangidde batya mu communities zaabwe. Tusomesanga ku malaria, tusomesanga ku bukyafu, tusomesanga ku personal hygiene nti omuntu obazze ku ddwaliro newankubadde oli mulwadde wandize ng'oli muyonjo. Ono mu ngeri emu agamba nti bataddewo abasawo ab'oku kyalo okwongera okusomesa abantu ku ngeri gye balina okuyiga okunaaba mu ngalo buli kiseera. Mu biseera bya Ebola nti abantu bonna buli maka ge twalambulanga nga buli muntu alina akanaaba mu ngalo. Naye kati we twogerera mu biseera by'emu tuzze ku bitundutundu 40 olw'abantu okwesubirayo ogwa naggamba. Namusoka agamba nti newankubadde bataddemu amaanyi mu kusomesa abantu wabula bakyasanga akaseera akazibu okunnyonnyola abantu ababeera bavudde mu mawanga amalala ekikaluubiriza abasawo okukwatagana mu lulimi nga n'abantu abamu tebafaayo ku byabuyonjo. Ate tugenda ne twesanga nti mu byalo byaffe mujjamu abantu abagenyi abava gambe bavudde Rwanda, bavudde Congo, kati abamu babatebamanyi lulimi. Kati olulimi onawo lutera obubakola ki obubasumbuwa byekyayinza okugendayo oye nga tamanyi kyamugamba kyakola ki kyakola. Okwogera bino abadde mu kukuza lunaku lwa buyonjo olujaguziddwa ku kyalo Kisojjo mu ggombolola y'e Kalonga era wano abatuuze balombooza ennaku gye bayitamu ey'obutabeera na mazzi. Enjaka, omusujja, ebintu bingi kale obulwadde ng'obwo bw'abaana bw'omu mazzi gano okusiiba nga bagazanyiramu. Nti ebiseera ebisinga tufuna ne typhoid mu mazzi gano omukyala ayinza n'ogafumba n'akugamba nti gayidde so nga tegayidde n'osanga gatulwaza. Musooke muleete service delivery mu bantu mubawezi nayikondo nga temunabasomesa bya buyonjo kuba ebyobuyonjo awatali mazzi eba zero. Niwangubadde tugenda kukola obuyonjo mu maka gaffe genkanidewa naye nga tukyasyalinga mazzi n'embizi n'ente tukyalwara. Ate abaami ba Kabaka ab'eggombolola n'abamyuka basabye abantu b'omutanda okwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka ezitumbula embeera z'abantu. Tubasaba mutweyungeko mugule oluwalo omwami w'omuluka ajja kujja ategeeza omuluka gwe enteekateeka y'oluwalo nga bw'etambula naye nga ssente ze zivaamu era ziyina emirimu gye zikola Obwakabaka. Sally Edison okuva mu ofiisi yakulira abakozi ku disitulikiti ya Mubende nga yakiikiridde kaawo ategeezezza nti ensonga z'okufunira abantu amazzi amayonjo bazikwasizza maanyi. Baabagambye tugenda kutambuza amazzi gano gatuusa buli kitundu kyonna era ne chairperson 5 n'abagamba bagenda okumakinga sure bazimbye ekyo bayita nayikondo. Kitegeeza nti ebintu bya gavumenti bitambula mpola. Tetwagala emikolo gya gavumenti okubeera nga gitwala ssente nyingi kubanga twetaaga saaviisi si ku bya buli. Sandu Nabagala ne Enoch Tumusiime, BBS Terefayina, Gambuze.